bino sekula sekulo. Kalino olw'okujjukira amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo twebaza Omukama Katonda. Okwetooloola ensi yonna onako olwaleero ensi eri mu kujaguza amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Tusanyuse kukulaba Taata Bisopu mu linnya lya Padre lya Mwana lya Mwoyo Mutakatifu. Amina. Umujisa lengera umujisa mazima ya Katonda. Kale no naffe ene ewaffe mu kisaawe kino ekya Kadongo Kamo tulinayo ennyimba ezaayimbibwa ng'ennyimba ezo zoogera ku mazuukira. Okusinziira nga bw'omaze okuwawenjera Ssaabakristo njagala tutegeeze omujenyi omukulu watuuse. Kakati ye Bishop njogeddeko naye era n'agamba nti bw'ensanga nga eklezia etedde bulungi ate ensino y'omuleete abyatereteeta abaana bakwawa bamaze Ssaabakristo endiga zimmanyi ezo? Endiga tezimmanyi, jangu ozanjulire. Amanye mukomo jangu ozanjule endiga nzigangire nga njikiriza kubanga oli ayinza okutuuka ng'ebintu tebinaba kulayinika bulungi. Tusinza kubeera nga tuyigiriza endiga zibulire. Ono ye mukulu Nabbi Kagayi Mukasa yava waggulu n'atonya. Kale no nze Nabbi Kagayi Mukasa nzize nange okuyigiriza omanyi zonna ndiga ezo zonna ndiga za Katonda zonna mwenna muli ndiga. Kale genda Kale nno olunaku olwaleero nze amakanda ngenda gasimba eno ewaffe mu Kadongo Kamo ezimu ku ezo ennyimba ezaayimbibwa nga zoogera ku mazuukira gano. Kale bwe ntyo ntunuulidde oluyimba amazuukira ddembe olw'omugenzi Prince Jopo Kafeero. Oluyimba luno lwafulumira ku lutambi olumanyiddwa nga Nantabuulirirwa era kwaliko ennyimba nnyingi ezanyumirwa abantu. Gwe eyeetaaga ennyimba zino eza Kadongo Kamo nsanga ekasubi ku basooka kwavula stage wensinziira okubanga nkutuusaako bino. Weweesitula nojja oluyimba nduteerako nusu 5 ntandikira ku nnyimba za 15. Ku WhatsApp nduteerako nusu 10 ntandikira ku nnyimba za 15. Kati gwe eyeetaaganga ebivulu nga bino nabyo osobola okubisanga ku terekero documentaries n'amaziika ag'abayimbi baffe byonna osobola okubisanga ekasubi ku basooka kwavula stage. Kati gwe atanfollowinganga nfollowinga ku Facebook, TikTok. Kati emboozi eno eggwayo yonna ogenda kugisanga ku YouTube. Omuzadde kankwanjulire Kikaya College School Bulenga lya Kisulo n'abava ebweru ly'abawala n'abalenzi ligatta amadeeni gonna liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala tebakoma kusoma busomi kyokka bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze, ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka, endya y'abaana nnungi, library ya mulembe. Ow'Ekisulo osasula emitwalo 69. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mityana Road kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 442 799. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde,
ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago Nakauka Road. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall, otambule ngadda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko, engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Kale ekivulu kino kyakolebwanga Prince Job Kafero n'ekibiina kye ekyakulabako Gita Singers, era nga buli Easter weekend babeera batalaga ebitundu ebyenjawulo. Yali akuŋŋaanya abamu ku bayimbi ab'enjawulo n'abanga akola nabo, okugeza nga owa Talanta African Singers Omusumba Wire Mulwana Mukaabya yali akola naye, Dr. Federico oba Nawolovu Sebale yali akola naye, kwosa ne tata w'abayimbi Matia Luima owa Kadongo Kamu Super Singers. Kale abenjawulo betutunuulira mu kivulu kino, ndabamu Ssaabakristu oye omugenzi Mbalire Kateteyi. Omugenzi Mbalire Kateteyi yatufaako mu mwaka gwa 2004. yaziikibwa wali ku njegojego z'ekibuga Jinja e Nakibizi. Then mulimu eyali Nabbi Kagayi. Nabbi Kagayi ye tata w'abayimbi Matia Luima, era olaba nti yali ayannirizibwa oweewe Sauda Batenda Nakakaawa. Abalala boyinza okubeera nga mulimu Josephina Ndagire Nabitaka, then mulimu abeera Muzirante Rose Namata, then n'abalala. Waliwo omwami oyo gwe tulaba performing oba ye Kagayi, so no naye kati mugenzi. Kale kyekyo ekivulu ekya Masuukira Ddembe. Kale muntu wange, programu eteekebwa mu ssente aba New Subs Fashions basangibwa ku Sunset Arcade awo mu kibuga Kampala. Tambulanga ova ku New Pioneer Mall odda ku Arua Park, ayisa Wilson, oyisa Pioneer Mall, Wilson 1 Health Link Pharmacy weekoma yambuka amadaala New Subs Fashions ogenda kuba ogituuseeko. Kati eyo nno tuwezeza omwaka mulamba nga tukolagana nayo.
olunaku olwaleero ndooza akalango ke lwe kasooka okugenda ku mpewo. Kale neebaza Hajjati Namatovu Fatuma ne Haji mbebaza okubeera nga mwanzikirizaamu ne mumpa kalimo kano. Bitagenze bulungi mujja kunsonyiwa naye kansabe nti buli kimu kiterere bulungi. Tulina B is a hotel and bar era olunaku olwaleero ffe Easter weekend Cathe Edina ne Junior tugenda kubeera awo nga tulabako ku ndongo Masekro omuzimu gwa Nankya jjajja Namuzinda tuli naye agenda kuba atukuba endongo. Kale gwe ali mu bitundu ebyekasenge Nakawuka Nsagu n'ebitundu ebiriranyeewo Nateete Buddo Nkungulutale osobola okugenda awo n'obanga onyumirwa ku ndongo eya Masekro ku B is a hotel and bar. Abo nabo twakwatagana mu mwaka gwa 2023 nowe wange n'okutuusa leero tuwuliziganya. Kati Kikaya College and Vocational School weri wali ebulenga ekugamba twalayo omwana bamubangule bamufule omunayuganda ow'enkya omulungi. Kale abo twatandika okolagana ne Kikaya College and Vocational School kati emyaka 5 twatandika mwaka gwa 2021 n'okutuusa leero bye batukozeemu bingi era nga mujjukira nti batuuka n'okusponsoringako ku program ku BTM TV tusobola okubeera nga tuweereza akadongo kamu. Kati gwe ogenda kunnyamba ng'okutte omwana omututteyo. Emirimu gino oba courses z'omu mutwe twandibadde tuzisimbako nnyo essira era nnyumirwa nnyo omuntu wantuukirira nga ayagala kubeera nga ayina kyategeera ku Kikaya College and Vocational School. Kimpa essanyu nti omulimu musiima ate omwana wo ow'enkya ogenda kubeera nga omuteekateeka bulungi nga omuwadde omulimu gw'omu mutwe. Programu eno ngiweereza mikwano gyange mwenna abangoberera muli bangi wenaayogeramu gyagamba nti abamu mbaboola naye abamu munnaye ayagala afuuke mukwano gwo naye nga tasobola kweyogerako nti nzaani. Oli naajja ku WhatsApp ekyo kintu bya myaka mito olaba neba Edina tasobola kuweereza omuntu ow'obuvunaanyizibwa akuzaako tuuludde kyandibadde kirungi n'otuuka mu ngeri y'obuvunaanyizibwa era engeri gy'oze gye nkureceive nga ujja ne tegeera nti omulamwa tewali. Kale bantu bange katugira twetegereza ekivulu kino ekya amazuukira ddembe ekyaliwo ku Easter weekend wali Gayaza. Programu eno njagala eyongere okunyumirwa ba members aba kulabako Gita Singers nga mukoddomi wange Angel Sekandi Gasuza, Rose Namata, Josephine Ndagire Nabitaka, mukyala Robina Bisirikirwa, manager Kizito Godfrey Jazz Commander era omulaba eri yali akube endongo bamwamise bambuulidde Patrick mugamba mutya eyo yonna gye muli Kalungi wambulako. Kalungi nno yoyo yali omuzinyi wa Prince Jopo Kafeero era we wamulabanga ng'omanya nti omukunja agenda kulinnya ku stage. Kale nsaba programu mwena ebanyumire buli ampagidde alina kyanguzeeko alina kyangasseeko naawe nkwagaliza Easter weekend ennungi. Yinza okuba situusizza mu sito wo naye nsobodde okubanga nkuwa emmere y'amatu n'obwongo kati naawe mpa views mpa share mpa comment mpaaki osobola n'okujja n'ongulako nange nenfuna omusito. Nze Muzungu David Kadongo Kamu music analyst. Njagala nsakanye nnyo ate wakati mu kukyanga endongo essanyu lyambuganye olwamukama kube magombe yeseneegerera era simbapeza bigambo nsobola okumatiza omukkiriza nkyaffe kyayengedde lunaku lwa kunyanyagiza bivuga era luno lunaku lwa ddembeddembe lwelukira endala okusanyukirwa era tulinaffe kusanganya nnyo gwe twenyumirizaamu Yesu Kristo omulonozi w'ensi duniya yayukuuma nnyo obwezo yakkirire magombe bambi yayayaana nnyo bwe yakubwa ennyo n'okusambwasambwa nga tewali atakkirizaako so teyalangwa nsonga
B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a Hotel and Bar. Nsago Nakauka Road. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall, otambule ngadda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe.